abantu aba kubya amazimu aba ulimi fume umuntu buze tubikora tubitege ola na ba TV tiba uri muba matiza washegira oyakala kuzukusa government bwongo oyakala ati emanyi tige agenda kuononera abantu oshimanyi kati omuntu aiza nokana okola nga mayite ebintu biri mu sente. Nenga na yali mubidukanya ali mubikola oya bulungi kati omuntu ngomugamba nti bande muje ku YouTube kuliko gunda gakira ku machanga ze ku YouTube arabegwe amwisipalinga chichi nyo notuka konga wesize cake face yona mwezo kweza face yona nadda ku kulinga wesise we kusaka bwenye is this platform interesting nyanye wala ah tukole Kali. Malamu sizako, yonaje msizi lukubanga mungu wila yugana lifestyle. Simani saka uluwachi yeroze oli musanyufu. Ndi musanyufu, atela ndi mwenyivu. Hey. Obigata wamu. Obigata. Boto wonyiga. Boto wonyiga. Nse boto wonyiga. Umanyi wonyiga chino nechi. Ngo nyiga ulunji. Hey. Ati, zebe nyiza seka obu sisi. Hey, chinga wona alabo mwana, noja no mugamba ko. Uchala wonga yesi mbanga na yesi. Chinga wona sango muwala. No mugamba ko mutangalize future ye. Kubanga kizibu nyosa mu musajja, omwesigwa omwesimbu, gosanga ngatali kabanja. Ato mugambye ko aga ndeka, eranze majja seke ya musekere. Nyiga nanga magumana gwe ngwagaliza future kitota laba bawele chikumi ngamaga banaka bajigana ngamajigana nange ne mbaleka nze sinza bazaza ngamaga sako mwasuze mutya musibye mutya muje baleko bade sababuze ku ayiza abantu laba kasera mona nsonywa gwe mulundi gwasose okujana atabatolera salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne bunyiza nyo lero salamu yo jirekayo. Sisigire se. Kitegeza byo batova mu byambyone. Oboji todde etumali de. Mbanji kutoledde. Bo ntoledde na bo batoledde. Kale. Otuchikiride. Ne yanziza. Obazoba buzako. Mba mamaliriza kasta. Salinda si. Mbuza kuba tulaba. Yesega wa mulishidi. Gemanyamu. So mukasera kano njagala tubeke ensonga gye tutangaza. Airport ya Uganda nzigule. Wadwa bagamba nzigale. Naye ekyo kivudde kuki? Ekirwadde kya Omicron kikutte wansine waggulu. Era webwakeredde ng'abantu lusanvu mwana basatu basuliddwa mu ekirwadde. Gye buvuddeko baali lusanvu mu omu luli baali lukumi mu. Kakati ekyasinze okubanga kire ntenjego ky'ekyokuba nti ate abantu abalala bataano ebegasse kwabo ababadde bastopping okubanga bafe ekirwadde kya COVID-19 kakati bano bapya bali fresh bafudde ekirwadde kya COVID-19 ekipya ekya Omicron bataano. So mukaseera kano ensi eri mu kutya era eri ku bunkenke era abali eyo abatambula nga bakozesa International Airport ya Uganda MWET bagamba nti tuwuliddeko nti ebisaawe by'ennyonyi babigadde mu mawanga ag'enjawulo kakati nga bagamba ne Uganda tebanga yemu ku ezo ensi ezigadde ebisaawe by'ennyonyi. Sagawo mbadde njagala otangaze ensi n'aba bagoberera Uganda Lifestyle kiki ekigenda mu maaso mu Uganda ku ntambula z'ennyonyi kusate mpozi ne ku kirwadde kya Omicron. Kati nonno abantu bagambe ndi fe abamu ku bannamukisa abadde bagenda ositula oba bagenda okulinnya ennyonyi twolekere eggwanga erya Norway. Bagambe tubadde tugenda Norway. Tubadde tugenda Norway naye okusinzira nti obulwadde bagambe ekyo tugenda okolayo ekyo tugenda okolayo ebyamasaka no bifurumye nnyo. Katukomawo. Baizo kubugira. Nono omukisogo sali abadde agumpa denange nengumuwa. Buli omu naguwa munne. Kuba muwaga mati sigenda. Atomulala abalagawa munnaki.
era tugambe tugamba bajja tujja emize zo garwa kya genze yeka ya ina ku mubiri bibi ebisajja byeri byagala bayina ku mubiri bibi ate boge na bagala bupote bo kati emize ejo ne tugamba tuba tujja tambula wamu ne rumu tusule mwemu kale obulambu tambule onera likidina why nze nkwera likidina atinzo nera likidina kale na bwe kityo ne tusoka tuyimiriza muko yeah then bwe tuyimiriza muko ndoze ntekateka zigena kubera umwaka guno kutandika sawa yo na ina tugenda batugenda atena mwabali eyo mukimanye Sega wabwa ya gala kuchari de musio na ina jori. Manyati sita ambula nzika. Nta ambula ni sali. Kati sali ya manyacha na nyonyoro mchara. Gwe ngato nyonyora. Aliwa. Gwe. Ewa lakayo. Ewa lakayo. Hey. Hey. Omutu kaso gamba anti. Sega wajango tuchari deko tulimunsi weti. Mba subiza. Tompa sendezu wade nechi. Nechi kumeja tiketi. Goja kuweza. Tampa seneza wade nechi kumecha tiketi. Uwa kweba kuweza tiketi. Nzema beza tiketi. Nzema beza tiketi. Nzema beza tiketi. Nzema beza tiketi. Kubacha manyi tiketi yesingo kube yebe. Ndoza zidi yeyo, USA, webi tiyo, mkande butano plus. Ne, waluwa zineno tiketi, inga okugenda. Tuwalo chenda kakadeo kambu bini usatu. Hey, hao. Nze chika tijimpe chenyo kwete kamu passport. Yoweli. Yoweli. Naka mtu njina passport njina kati ticket. Kale, bata ange, ebi abyo gira muku saga. Na ye za tiketa zetaga. Atuwe mba sisaga. Mba saga. Sisaga. Kumaka tinjaka tutanikeo butuwa wafi. Tuva ako wano mugwange ya Uganda. Tugenda kawe South Africa. Tutakoma bujiri nambale la 40. Tutambuleko. Tulagensi. Omanyi kinyuma nnyo ne bana abantu betuweleza sometimes. Okubera nga bakimanyi nti fete tuli bakolo kosoba basasi. Ne bamanya nti naffe ttooke. Tuli na mweto noto no. Oshegera. Omuntu ayinza okulabira onaga. Katugano mulaba obwavu mulume. Sali mukozi wa mirimu emirala. Ejenjawulo. Jino. Segawa. Tansange mukuloka na kaje de sali. Janjawulo. Janjawulo. Jino. Kujino. Sako tansanga no bako josaga mukasona. Yenzo weli. Yo weyo. Ochewulira. Segawa musanga musenyi. Ngagamba bananga matafali muzibye. Natumiza matafali wa mtuwaro gumu, magaleta trip nya, matafali galika nana. Makuto mtu itai. Manya nage ujenzi jaka ogo, atembi serabi angevye demi. Nengamba, katuje. So, tetulaba mtu wa jia, nagamba oyosali segawa, nzamu beza o. Gwa mbeza o chitufu, ora views zompa, nevi dada. Neba nange, tetula angira nyoba antu. Omuntu okera kumacha noyiya ekintu ekisobola nawe okugasa nga kigasa n'abalala. Niyo omuntu mwatu nabanga mupya nga mupya ku kintu n'akomentinga osege n'omubuuza wenkola video nefuna views 10 nefuna ey'olukumi walabe ey'omutwalo awagasajja ne kalinnya. Saka mbade sabeyo tuveyo. Tuvudeyo. Tuveyo. Henga mwewa likulaba na kukobelida. Ok. So, tude kuteka teka. Eza airport. Katika akati. Nchitikenda maso. Aba tubas baina okusobe wakibwa sobe. Katika akati. Airport. Eye kwange. Bino ebe tube tuba gamba. Bichu ukecha negulo. Nsobuna kugamba leonti airport nziguli. Enkera no kera. Ngabako zechi. Omanyi abantu abasinga baloza nti officially omukulembeze ya ino kuogira. Atenga chitufu. Nemo nange waluwa mateka regaita. Nga nomukulembeze sana bakolachi. Kuogira. Wachifuna bulungi nyo.
omanyi Maria chayinaka comedy ke yakola naga amati olabo mukulembeze gwanga anywe chikopo chobuji nachi unziga ngatalilide kolindazi manyembere kozechi etabuse no like so to start a comedy yari comedy ne kwale mune kwanga alira kecho kulya chama yagala kale bantu balaba so kali nabachi tu bino sibe byenkomeredde ne for now fe pick up sisa fe tu chazifuna tu cha picking abantu kusecho nyonyi ntebe era airport ya fe echali nzigule eri international emu wet echali nzigule era mwenna abadda mugwange lya Uganda echo muchimanye era nyongero bakubiriza nti mukomewo ne mitwalo 10 nogu 10 na gumu 10 na gumu ngazo za kubakebera oba mwino obulwadde oba temulina ekyo mukimanye tu obulwadde enaku eziyise emabega mu ggwanga erya Uganda regi yaabo naku nga nnya 5 obadde butambulira mu balwadde 10 ku lusanvu bwe twogerera olunaku olwaleero obulira bulungi nnyo n'olwejjo wakulaga nti nno bwalabiseyo abalwadde abasoba mu luki mu lusanvu naye ate kyewunyisa abatano bakoze eki naye mumanye nti eva obulwadde buneeno mwenamba gye mumanye y'abantu ababeera bafudde ebantuyes ate nze kyenyongera okugamba abantu mugera ne muwabya bannammwe ne mubaga nti mu ggwanga lya Uganda obulwadde tebuliimu nti nenamba y'abalwadde nti oluusi eyinza okuba nga si yeyenkomeredde kati kaakati abantu abo bawabya bannaabwe segawa eyo gavumenti erimba kiro naye nga ye mu ggwanga mwali balina muloko dawuni tajjako masiki takola ki kati nonno wana wenyongera obategeeza nti mwenna abafunye omukisa ng'ogenda kudda mu ggwanga erya Uganda airport nzigule okuleka mu ggwanga mwobooli kisinzira amateeka agalimu ku ntandikwa y'omwezi guneeno waliwo amawanga agasooka ne gasibawo naye nga tegasibyewo eri bannansi baago nga bo babakkiriza okuyingira naye mmwe abaaviira ddala mugana amawanga wammanga Mozambique Namibia South Africa Lesotho obooli manya eryo Zimbabwe n'amalala awo saidi zaawo e Southern Africa Botswana Botswana agogo ne basooka bagakola ki bago freezinga era ojjukira bulungi France negamba Bungereza bannange mukomeeyo feno temuleeta eno temutuleetera tetwetaaga kumanya oba muyina pound oba muyina biki eno temutuleetera kati then amawanga amalala negagamba nti fe eri oyo munnansi tumwaniriza okujja mu ggwanga lyaffe akomewo ewaka naye era naye asookera mu karantiini ennaku 14 era mwaga amawanga Israeli yalimu Japan nga mweri Australia nga mweri ne mubeeramu Cambodia Canada Ecuador ne Oman ne stopinga amawanga geyo side waliwo baganda bafa bakyali mu ggwanga lyawe eri Oman wadde egundi contract ne Uganda yagwawo ne waliwo aba bakyaliyo kati ezo zone zigamba mumanyi fe twagala kati bannansi abewaffe mujje wabula batali wewaffe musigaleyo buli mbuzi ku nkondo yaayo kati abaana kye badde basinga okweraliikirira abamu nga bali eyo omanyi kati babose bagenda babuzaabuza bagenda bagamba ewamu obulwadde bungi sinakiri bagenda bagamba naffe n'obulwadde bungi temukkirizibwa kutambula naye bamanye ekintu kimu bannange waliwo ensi weetuuka nga bw'olaba nti ffe ku mulembe gwaffe nga tugemwa edda nze nzaddwa ku mulembe gwa Museveni kati kaakati amawulire gaafulumanga nti abaana abagomeddwa bagemeddwa eddagala effu bagemeddwa kino waliwo n'abaspreading amawulire ti omuntu bw'agemwa ng'alinamu obulwadde oba pressure biki afa abaana babagamba nti omuntu wagemwa asooka abantu babeerayo eyo
Omuntu omubuuza n'omugamba baakugema n'agamba mukwano gwange yayinamu pressure temamugema naafu. Oli n'omugamba baakugema. Oli n'agamba nti tomalamu amaanyi g'obutonde. Naye la. Yebiri abungere. Oli n'agamba nti nze okuva ebangema siddangamu kutereera. Bannange abantu balina omumanya bino ebintu. Oli abulungi nnyo nti okugema egenda fuuka password. Ojja kugenda weeyinulire ku muntu ali mu kyalo mbu ye nga tebamugemanga nga talina na passport. Naye gwe oli mukazi oli eyo oyagala genda kuba kyeyo. Oyagala bbaako w'otambulira ogamba nze tebajja kungema. Kati ogenda yingira nsi ki nga toli mugeme. Tolina nsi gy'ogenda kukola ki? Kuyingira. Wadde okufuluma. Era nammwe mwenamwe n'abali eyo nga kampani zino ezitwala abantu ebweru nga tennaba kuggyako passport yo kugitereka. Egameti nno kati eri wanene weeri webagikuumira nga webakulinda ensete benkere bulungi badde mbafulumya abane bwe mbawa amagezi omuntu yali badde yeterekera pasipooti ye kampani anti kati esobola okukwata pasipooti ezo bwezikwata ne bagamba mulindeeko emirimu weginajja munaakola ki kati mu kiseera kino omwana n'atuuka ng'alina opportunity endala naye nga talina ki? Passport. So kati engeri kampani zino ezimu zigamba nti buli kimu ne passport fa babiteekamu ng'ojja tusasula ng'otuuse eri. Era bwe kito bwe kiba omanyi omuntu wayitiriza nnyo okwagala ebyobwereere nakyo kissa. Naye oluusi omuntu aba talina munnaggwe alina access ku passport yo gikuume nga kalira kaki? Ka mwana. Naye nga tuzze ku mulamwa. Echo kugamba nti airport nzigale kisinziira obulwadde engeri gye wabutambuddemu mu mawanga ago. Kuba ffe tukimanyi bulungi nnyo airport zaffe waneeno akakwakulizo ke baateekawo baakategeera. Wekkiriza wano kukebera. Emitwalo 11 ojja kukkirizibwa okudda mu ggwanga oba okuyingira eggwanga erya Uganda. Okifuna bulungi nnyo. Then naawe gwe mwenamwe naali eyo. Mu nsi yonna yonna gy'oli manya ndi flights ezimu zikyatambula omanyi baffe balinganya abantu abagenda mu mawanga gaabwe bamanya nti kati omuntu ava Dubai ayingira Uganda awo airport ziba ki newankubadde nti flights nyingi nnyo ziba cancelinga naye flights ziba zingo cancelinga zezo ez'ennyonyi eziyingira obulira bulungi nnyo ne bamanya nti kati waliwo ennyonyi eva e Bungereza egenda Uganda ennyonyi eva e Bungereza egenda US ennyonyi eva US egenda eno ezo zo basobola zigaana naye kati sisuubira nti omuntu ng'ava gy'ava okuyingira eggwanga erya Uganda nti waliwo obusobozi obumugaana bamugamuzzaayo waabwe bajagala obajjukiza ekintu kino bayinza okikwata omuyi nti sofa waliwo amawulire agalaga nti waliwo flights ezisoba mu 10 flights ezikansolingiddwa mu mawanga ag'enjawulo nga mulimu mu China, USA n'endala. Era kati nga ekizikansolingiza ki nti neba mbadde na bata ba driver nti neba pilots oba bakola mu nnyonyi ezo zennyini ezibadde zisuubira okutambula basangiddwamu ekiki kati kaakati wawulira flights 10 nti zikansolingiddwa okwetoolola ensi yonna omuntu ajja kwebuuza agamenga nnyingi. Nije bayino okumanya nti wakati wano for example wano mugwange la Uganda kwa airport iko ka olya kusobola okubera ko luna flights ezitaka wansi wa munana ne kuno eyo nga zona zona zijja eno nejja neno nejja neno nejja neno nejja oshitegera kinegeza fetu ina airport yemu eri international chovola kosango egund flights munana 10 nokudda wagu but wawulya ezensi kati nga China US basobola okubanga ekitono ennyo olunaku babeera ne flights ezisukka mu 10 emeka ensemu kitegeeza nti e Beijing gavumenti kuliko intano neziri international nti ososanga nga ennyonyi eva okuva Beijing e Beijing negwa e Shanghai for example neva e Kampala negenda negwa Arua neva Arua nejja negwa Entebbe nga zo ziri awo munda. Oshegera kati nosanga nga
e Gwangju waliyo nayo airport ezali abatambula bintu babimanyi manyo kugamba ati atwavudde Riyadi ati ebyo bibamanyi bamanyi bineno nti afulumye ensi ero lyagamba nti tuvudde Damam tutu ne tukwa gundi e Dubai ate tuvudde eno ne tugenda e Qatar ebyo bibamanyi osege naye mu nsi muneno munda within that country osobola okwesanga ezaamu mokka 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 bwe nga okwata taxi n'ogenda eno n'ogenda n'omuntu akwatawo flight ennyonyi ebisaayo gyebiri bingi so oyinza okwesanga nga out of 100 flights ezirina otambula ezo zaabadde 20% kiba kinene nnyo owulira naye ekyo tekitujja ku mulamwa kubeera ensi ze boogeddeko zirabye. That is China. China ojimanyi. It is strict in yo. USA. Trump yensobeji yakola yensonga chite yadda. Yazanyi so red. Katiba ino bera nyochi. Strict. Na ye. Gwawe na wena wena teka teko kuda mugwange ya Uganda. Soko kose. Kutambula. Obo kutambula. Soko kose somo kiso kukulachi. Oguli wo. Uwe uwele dwa opportunity. Ekuba akayiso. Okugemwa gemwa kubanga zembabuli zembabulira mugenda kudda wano mugwange lya Uganda nga we waleri ndi erisimanyanga mbu simanyanga mbu watya watya obulankanya we bicho bagenda yimiriza tax oba bus bakugemerwa mpaka kola tena najito nenga ate wabira wa kurefort Bagenda yimiriza mpaka bagambe sega wa leta cardio ngambe banange yange yi mukulembeza ya gamba si bya mpaka nange aliwa tulina jola ga ba sega wa eriwe iyo ndi yino sali eriwe iyo ndi yino ono kwa mtu ale yeriwa ate a leto mkono kwa gwadio bakuba akasoka kalagwa ino nonya jona akafunira bade bino chensaba kachiso obande ku platform utufu kazubireke batufu wezibange songa ziri bwezi chonge bintu byampaka batutegeze baba tegeze indikati chabuwazi antikati olaba ebufaransa bali balwanisa enkole eyo nga bagamba bali bashadown tchateka okugema kwa buwazi Olya bulungi nyo okugema ate banaba batuleme abantu abantu tuleme kwekaza abantu tuleme kwekaza banange buno brother abantu bawutwala ntino buli simu sali singa bwakera kumanyane magamba ntino kugemesa sirimu kati bameka abali badde bafikira nze sali gemeseza basi bunonyo kanonda kulao Sasa kimeseza kwa munonya. Sina bake ni wakamba akauka kastaba kuba zino vacho. Naweza ina dozi nga baino kuwa wiso 10. Mze. Sali kwe. Gamba wallahi. Ani bora isa. Wali wadokera ku macha ne wakuwa dozi soka. No bagamba te mu so akuba kwa kasu ya kuisi. Batubuli de ina byampaka to manyeti no byampaka. Nenga kati. Okusizira ku mbereri. Bantu zabuza. Wama okusizira ku mbereri. Ense genda kufukanga ndoza. Kisobola okubeerawo. Nabo kati omanyika kati abantu bena mu kusinde. Bero ndalonda. Sali ogena twala omuntu bino be mtu ala abantu simamu bajja ko ya koti mu batwale akusabe vaccination o tuke makago omusajja kugambe gwa mpagundi nanti mujidayo oshege so kadina mu abali eyo ojja kwagala osaba omulimu otuke mu office ngeri corporate oyagala mulimu bagambe chechera ganti oli serious mbusobolo kero kuva saa 12 menyinyuka ku 12 ejo lichina ganti oli serious omuntu ali serious genda bakugeme muva ku ebyo mba ate sima gundi abadde mu ne pressure nafa ate bichi ngira wagamba ku ntandikwa nti egwange lya Uganda katonda yabadde wonga akuma naye atera mu ngero okujukira mwe namwe nabagala ogenda ku kye tojja genda nga toli mugeme alwe kino ekibadde kibuzabuza abantu wagamba nti kakati batugema oli COVID-19 bachali chikacho badde luta simanyi kakati ate kakati ono mikuloni tuina kufuna ate vaccine ndala oba zili zikola kakati aonange sina ansa yacho kakati ndoza wasaga wachimanyiko kati kakati
gundi omanya eddagala okolebwa liyita mu process basoga mateno dozi ekoleddwa naye ng'ogikakasa okugenda ku market eyina oyisaawo emyezi ogifuna kuba kati eri omukulembeze eggwanga ndowooza lye baagira lyatigeze ku market najeko ndizere lya covidex waliwo bannasayansi wabala baawo Era lino bako disclaimer. Kino kibe kyakujjukiza abantu mwenna mwenna. Teweesigulya kulya eddagala kuba ligema buli eri obukadde. Obupya tukyalikola. Kati kaakati na bwe kityo omuntu abeereyo ng'akimanyi nti bino ebyokunywa nimu gali kibisa abantu bangi. Ebisa abantu bangi nnyo. Kyate ne biwonya abamu. Birwa. Yes, biwonyeza abamu abadde bamanyi obikozesa. Sali ebintu ebisala no nebikozesebwa. Ne omuntu addenga akeera ne yeekamirira ku makya ennimu galiki n'ebirala n'emisala n'abiddamu n'olweggulo n'abiddamu nebimwoka ebyenda nga talina kawunga naye bannange bw'ofuna opportunity ekugema weegemese kubanga naddala mu abaagala otravelinga togenda travelinga mu nsi ya muntu nga tole mugeme. Owulira mwegemese obeene document yeyo nga betugera ku makya nga wolinga totegeera ne bagala ne bagemesa tatanansi ne bagemesa mizozi ne bagemesa apolio okitegeera n'okula nga mutuufu oli bulungi nga bena bena babigemesa kalina kino oba okitwala nti mwattu kale bwe kiba tukitwala weesulemu akambayaaya ogweddala ogenda obagambe si balalu ate obayewa munna sali ebintu byonna byona biro ebintu naye nga abantu kibalina omumanya yakonja ekyali nzigule kale information eyo kansubire mugifunye bulungi naye tobeera mu ggwanga eyo gy'oli ne bagamba nti aa fulayiti eno okuva wano na wano tegenda newekalakasa onoga segawa yangambi sebo flight zitambula aa buli nsi n'amateeka gaayo so twagedde ku international airport yaffe eyawano ey'entebe nti tewali mbeera yonna yagigaza bikyatambula bulungi ekiriwo kiri kimu era kibyo kyekibaddewo nti olina okwegemesa olina okukeberebwa ng'otuuse ku kisaawe emitwalo gy'okuliramu kakati ensi endala zirina amateeka gaazo gakyuka buli lukya enkya bajja kugamba kino towalira kubanga munnange buli nsi n'ebyayo nze salina sif segawa mulishi.